It is the final channel, B in the know. Ebana ye tukomye wo. Tubude. Oeda social media, andava mukulikeyo musiko. Tukomye wo. Tukomye wo kubanga. Ye tubade tubado wa mu generation icheyo. Ne tukomye wo muzi 2020-2021. Kaluta andikire wano okulonda kwa gwa e Uganda. Awade teba manjiti okulonda e Uganda kwa gwa. Era kalune kabalibwa. Nga President Museveni yalangiri lwambu ye yasinga akalulu ako. Ngambi embu ye yasinga akalulu ako ye yalangiri lwa. Na ye waliwo nabagamba ntu waliwo yasinga akalulu ako na ye natalangiri lwa. Ebyo tunabiraba jibuja maso. Na ye okulonda nge Uganda ikwabadde katusoke tuba ise ise muwano. Waliwo abanene abagudde nkuwadde banene nga bansonga. Tutandikira wano ku Vice President Kiwanuka Sekandi atamala gogera. Mujukira akatambi ako. Bambi teyasobodde kudda Sekandi endoze miaka jejo. Bamumuza bulungi musajja watu. Kale wadde yaze mukalulu. Naye yali anawumulira wali mukamyufu. Yandigambye nze sidda ndi musajja mukulu kampumule. Nenga Sekandi yawumudde. Abantu bagamba bamulangiridde nti yawanguddwa n'alwala waawo n'agendako ku kitanda. Omwogezi gwe n'avaayo n'agamba nti omukulu gyali mulamu bulungi talinaako wamuluma. Mutuufu talinaako wamuluma yawanguddwa bulwangulwa. Bwe tweyongerayo waliwo omukyalo omulala ye Ruth Nankabirwa. Ruth Nankabirwa naye yawanguddwa. Bano nno be nkubuulira babadde mu Paalamenti ya Uganda okuva lwe yatondebwawo gy'emyaka 40 n'omusobyo. Nga bali mu Paalamenti omwo. babadde mu Paalamenti ya Uganda okuva lwe twazaalibwa. Paka kati naffe tutuuse okuzaala oba tuzadde n'okuzaala nga batuteeseza naye bavuddeyo. Odo Ruth Nankabirwa yatuuka n'okugamba nti eye waabwe ekiboga kyankwanze eyo kibogambo. Mbuyo n'ente zijja kumulonda afune 120%. Simanyi alabika ya percent tekoma ku 100. Kati yeka 20 ke yayongerako percent. Percent deulira nafuna 20%. Ekinana nechigenda eri nupu. Omukyalo omulala eyawanguddwa naye nga abadde mukyala wa amaanyi ye minister Nakiwala Kiyingi. Minister Nakiwala Kiyingi ono ate ye yakubiddwa bubi nnyo kuba baakubye omwami ne bakuba n'omukyala. Bano babadde balina akazannyo ke bazannya ng'omukyala weenyala emu ng'omwami wa DP ng'olaba eri Salaam Musumba wa ye wa FDC eno weenyala emu nabagamba naye bannaye. Emirembe giri gye mwafuulinga nga gyali mirala. Gw'oba oli weenyala emu ng'omwami wa DP naye nga musula mu kitanda kye kimu kitegeeza kumwe kuliko mbega bonna ne babasuula. Nakiwala Kiyingi n'agenda oluvannyuma lw'okugamba nti Bobi Wine omuyaga talina kyayinza kujja kalulu waabwe Masaka eyo Bukomansimbi. Bobi Wine weyagendayo n'agamba Nakiwala mumugambe Bobi Wine yabaddeko wano ndowooza oba kakati yamaze okubufuna bulungi nnyo teyakomyewo. Omukyalo omulala naye abadde w'amaanyi okumala ebbanga ddene yaliko omwogezi wa poliisi. Judith Nabakooba senyiga omukambo ono n'amuleeta n'abeera nga ayogerera waggulu nnyo era nga buli omu bw'ayogera Nabakooba nga yayogedde buli omu asirika. Nabakooba naye munaye teyasobodde kudda akalulu kaamukubye. Omukyalo omulala bamuyita Saida Bumba. Saida Bumba ono yafumba ekijjulo ewuwe n'ayita abantu bali emmere. Abantu ne bagaana okugendayo amawulire ne gamukwata ng'agamba wadde muganja okulya emmere yake njabafuga wadde temulidde. Abantu bagamba tojja tufuga ko yenze njabafuga njabafiirako. Abantu tebakkiriza Saida Bumba bafiirako ndowooza kati bamulesa agende yeefiire yekka naye waati abantu be Nakaseke yabavuddeko. Omukyalo omulala nga bakubye bakyala. Omukyalo omulala Rosemary Seninde. Ono Rosemary Seninde mukyala we wa Kiso ayogera bulungi nnyo. Banaye jajja mukulembeze. Abantu bagambye nedda mukyala gwe tukulabidde ebbanga nga weewoomya naye tolina kuvaako naawe wakiso gyesonyiwe. Togenda kutwewoomezaako wano akalulu wano kosi kakuwoomerera kalulu kakola tolina ky'otukoledde okugyako okwewoomya. Oyo naye ne bamutwala misinde. Omukyala omulala yali Maama Mabira. Maama Mabira naye yajja awo n'agamba avudde mu FDC ageze mu NRM. FDC ng'emulaba n'egamba Maama Mabira olimbira ddala. Maama Mabira ono kutogikwatako ye yasooka okutyemula abantu omutima. Yajja ayambadde akakoofiira akamyufu
natuka wali na gamba bajikwateko kadaga na mugambo ogambi otya nti bajikwateko twaddamu okuulira ngafunyo kwa minister naiwe tuogerere sawe no FDC yamazo kumusula ne mujjayo ngeri jengo la story no waliwo mulalago sijja kwerabira yono musajja Kasiano Waduri. Kasiano Waduri yagamba mbuno nupu yalibala oba people power yalibala yali agenza okunywa omwenge Waduri na yete yako miewo. Bamu kubye ndoza bamu gambye Waduri. Eyo joga zira face ingo yogira ojabitu wali walala. Na yete yako miewo. Omusajja omulala era na ye maso. Maso mbira. Maso manene bamu ita katolu wama. Yagamba nupu kabina katonyo. Teka inache kajinza mukola katolu wama. Akalabi radalanga akabala. Era na yakabala kamocheza. Te yako miewo. Omuchalo omulala gwe bakubye obubye nnyo Betty Kamya. Betty Kamya ono yavaako mu FDC n'agenda mu kibiina kye wa Federal Alliance n'agenda mu NRM we yakomyewo era naye nupu teyamulese waggulu. Ndowooza mwabitegedde. Kati nga tukola samare, nupu yafunye ababaka 5-8 ku MP. Nja kuba wa list eyo ng'eweddeyo buli omu n'ekifaananyi kye. Mubenga musobola okubalaba ababaka ba nupu abawangudde 5-8 kitegeeza nupu yedino kuvaamu leader of opposition obati kyekibiina kikulembera jukirange ekifo kino kibaddemu FDC nupu yabadde sobola leta ababaka abasingako wano naye omusango gwa kibalama gwazuganyamu abamu ne bajja ku independent abamu ne babitya nenga nupu yale sabaka 5-8 FDC kati ya chibine choku satu mugwanga mumanyi chale sabaka 3-8 kati ya ze mchifo cha number 3 DPA yabade mu number 3 bulijjo nedde mabega kati elimu number 4 yale sabaka 8 president wa DPA ya gamba watawe sabaka 15 agenda kuliza ininga esawa yonando woza mau wandi bado tuita maulile notubuliranga wo resigninga mu DP kubanga ulaba babaka abasinga abajo ininga ne bagenda mu nupu gabava mu DP bonabo nabako miewo kitegeza mau yafiriza DP ababaka banji wotunulira omubaka nga Betty Namboze yakomyewo wotuno mubaka nga Segona yakomyewo wotuno mubaka nga Mwanga Chivumbi yakomyewo wotuno mubaka nga Mpuga yakomyewo ndoza bako balaba abo nabandi badde ba DP senga mau te yadda mu kwekubya yaka naye yekubya yaka kati DP ilina abaka 8 Jema yakomezawo mubaka wayo mu abera jikirira mu bulisawa abera omubaka omu eno Jema ekujukiza ko CP rukyamuzi yagiye chikirira nga yeka omubaka ono ye Asumani basalirwa yakomyewo PPP ekibina kya bidandi ekirina akatala kano bebekulu kebamuvuma Mr. Katala naye yaleseyo omubaka omu Buchanga lubalangalwa mindi yavudde yonguru wa PPP nayo elino mubako omu omusajja yasinzo okutumala mwa amanyi ye musajjo wa anti Mugisha Muntu yava mu FDC ngagamba ye avudde mu kibiina ekitakoze grassroots sensitization oba foundation nagamba ye akoze kibiina kyabwe anti kyatutte ku ground yakigenda kusanya opposition iyo nakijenga kya amanyi nyo nafuna omukyala winikiza Simanyi wachite ya mule koko esi mbawe kasese. Alaboba sobolole tayo mubaka mu parliament. Munaye anti teyale seyo wade omuntu ndoze. Nereta LOC oba kansala. Nete ya zeyo na muntu yenna. Musajjo mulala muna abadde mukana akalu abadde ngo wa manyi mu. Tumukunde na ndoza taina gwe yale seyo. Ndoza ne kabuleta. Katumba oye. Ye ebyavudde mukulonda yabiganye Bobi Wine yavudde mukulonda yabiganye bonna bonna abasinga babiganye okujjako mayambala ye yagenda nayo naagamba yetalabanga yagenda nakalulukamu yawezezo omutwalo tachirabanga ko kino abana Uganda bamuwagidde ndoza you wrap up jenyinzo kuwa kubyavudde mukulonda sigala nkugamba akalulute katwaula sigala nkugamba Bobi Wine nupu people power muri bawanguzi NRM yale sabaka abasigadde bonna abasigadde mu parliament yo babalinga bitano abayendo ba mu parliament ndo zale seko ngabina simanyi yale sebanji nyo yetaga nakubalira kyo kibine kyasinze amanyi mu babaka wobo bala Buganda region yonna Buganda
Lake Victoria Basin yona yalonze People Power, yalonze NUP. Wotunula ku map wona wona ku Lake Victoria no kwetololawo abantu bonna bakkiriza nti Bobi Wine ye mukulembeze waabwe. Bwogende kalangala gye yaganibwa yawanguddeyo ne 76%. Ekitegeeza abagendayo yali badde asobola okuleeta ekyenda. Naye olaba teyakolerayo campaign naye nayo yawanguddeyo ekalangala eyo Bobi Wine. Ebyo byavudde mu kulonda. Akalute katwawula Uganda ekyagenda maaso. Uganda weri leero n'enkya n'emyaka egirijja Uganda ejja kubeerawo. Struggle tebagirwanira mu mwaka gumu oba esatu oba ebiri. Struggle kitegeeza buli lunaku fuba okulabanga okyusa ku bulamu bwo. Ekitegeeza abali mu struggle mweyongereyo ne struggle okukyusa. Ekibiina eky'emyezi esatu ekireeta ababaka 5-8 mu butuufu oba buwanguzi bw'amaanyi eri Bobi Wine era ndowooza kyatandise essuula empya ey'ebyobufuzi mu Uganda. So tujja bujajinga abo abaagenzeeyo. Kankutemeretemeremukko abaagenzeeyo abatonotono b'emmanyi. Geoffrey Lutaaya, nice and lovely baby boy, yayiseewo n'ayingira mu Parliament. Dr. Hildamani onono yakubye omukyala Amelia Kyambadde. Naye abadde w'amaanyi nnyo mu ssenyiga ono omukambwe. Naye yamukubye Amelia Kyambadde Hildamani ye yazze. Joel Ssenyonyi, omwogezi w'ekibiina kya NUP, yazze. Mr. Update Segirinya, naye yazze. Ndowooza n'ani awo omulalo wa kabi yazze gwe nabadde manyi. Ndowooza be baamaanyi be mbadde nsubira. Omukyala Shamim Malende naye yazze yakubye Stella Nyanzi. Stella Nyanzi ono yatagala. Yali asobola okukwata kaadi ya NUP n'ayingira Parliament naye yatagala. Nga tamanyi Bobi Wine kyazzaako. Akyuka leero lwakuna tugenda oyingira ku lwokutaano nga Bobi Wine alangiridde ekibiina ky'ebyobufuzi. Ndowooza awo naye weyayitira awo. Omusajja atakomyewo Sebaggala ono Mr. Update yamukubye Segirinya. Sebaggala abadde amaze mu Parliament kumpi myaka 2 naye abadde alinga gye yagula naye teyakomyewo. Akalute kabaula ebyokulonda byawedde tugende maaso na kyekyeddako. It is the final channel, be in the know. We back and we out.